chenali kolera juzi bata mukandula bimanyi byange nayanga bulirengwa ko wensula nendagira ko banange bizatulaba obalumirirwa ko kugwanga lino oba muzibu wa kubanga wetaya okusoka ebizibu byenseeno bingi nabuli omu nekimunyiga muli mwoyo so buli omu yandibaddeko mu nsi obulungi era nga buli kyayagala kyetuusa kyokola endowooza z'emitwe emijinga buli omu anoonya yakiwagu wali kati abamu ne mwevuma kuba nti mwasoma ng'ate kyentwala nti butayiya kubanga n'omutunzi w'ebbaala wali akera ku nkya n'agoba be yawandiika menye n'enjogere yakyakamumwe by'okusoma kutendeka luzunguluka wadde ng'olaba abadaaga n'eyo bangi ziri mpita ate ebbula ly'amagezi ag'obuntu naawe nkusaba otambuze ku bwongo olabe ebizibu ebiriwo mu nsangi zino singa olindirira okukola mawoofiisi obukadde bw'obutaddewo ekyo kizitire ebintu byenyumya ntamidde naye emirabo ekizijuzi nanga wano luno emirimu olwegijjamu akaleega kuki n'ekisala abakozi kye mwawulira nali omu okubakolera amakampuni gye nalaganga n'akava mu misomo gyange naye kino ekinyoola biki ekyajja nze nange kyankuba jeekere kyansanyiwa sitteeka nti bw'osoma ennyongo ogaggawadde nakyo njagala buli omu akitangaale n'abagagganda b'enkuma abataasoma naye kukongera okuba omutangaavu n'osobola okwanguyira okutega ensimbi nga buli kalimu okosanga okwefunza kyekidde mu oluwenda lw'okuwona obwavu n'otawuza nnasomera bwereere saaganyirwa nze munno nandibunya amawanga singa nalwirira biri bye nnasomerera baaba nandituuse n'okulya amagumba nga kati bwe ndabazzi waabwe twalinga naye nze engeri gye nnina ekiwanga ku busente obutono obwe nnafunanga nayiiya mangu n'engula ekibanja okwali emwanyi n'olusuku ebyanzikula nga yaziwa yali ankozesa gye ndi ngeza zimalira mbaka z'omumpempe kati bw'olaba essali aliko mu bwavu bimwegombesa nange gwe yakyunganga omuntu ddala omulamu atalemala kiva okuyita omunaganyi ennyo bw'ojja kujokoka bbaka okufakokwe nze omugazi nakandulirawo ebimwanyi byange nembitemamu ebiti ebiyongobevu naye era bwe zitansanyusa bulungi kwe kuzisombera obusanzi gyennyimuse laba n'enkuba bwetonyera mu budde genda okwanjuluza ebimuli byange baaba nga bikungwa n'omuyisa agenda bwe zaabala nti n'amatabi gakweya olwo nali napangawo obusimbi nengula omukasooli gwe baalimanga kyokola omutunda kyengobye nga kingi atawo nengula faamu ereyo matu kati nze amata ge nnina amasufu bwe nzije n'omusimbi kwengukumudde enju kati njagala nguleeyo obutimba nabazeemu nemmanya nga kijja kunnyamba nebazanoola eyangoba mu ofiisi yampa okugazi ya pulaani zange tekati kuleedi gye ndikotezanya kozi walumbe bannanga n'ekige ekiganda nange ddala zikusooka abaganda bange naye obuzibu bwe nazudde mu ekyo mu maaso bwe kuzimbako akayumba okwokya anti mami taayita mu kibuga juuza eyo anonye ssente z'ebirime byange genda okukulula amaaso we twali
kuga kuba kuziwa wetu akoranga nasoka nendoza mukonze nandi bamufana nyiza kamutukirire nendo kutuka watu te mama oli amala na manyi bantu bangi omuntu yaliita bamasudi okutuka nokwesiba obujwenge jwenge yola watu kanokubulwa kyalya ensesobolwa wamagezi mangi kati nangamba okuvale batu kwebajuzi nabasajja bakomya mpulani zange bwemba nakasente kenina muyambe osanga mujja muntu biro omwali kati kine emotoka gyeyalina fenzi agitunda nga bimubijiridde bomukazi gwe yali afumbiddwa atambye ngalaba nti ensawo y'omwami ebumbusi nalaba omusajja ne mmusasira nze nalina nakantu kalaga mu bantu n'omukazi ali amutwalidde obwongo yamugoba obusente bwabuwemesi Kutaje mwaba na emirimo gitufundiridde ne computer zituseko bungi ezi muzi kyali mukolero zijjudde kale bananga abooluganda bagalwa ebyo mbibalaze mbayambe yambe kuba ne mumwe banjika bakuja ne muwogalibwa n'akaana n'atakamwa naye ng'ekibaliisa magumba okwezi bakunasoma kola mu ofiisi songa n'emirimu gyalukale mingi egiyinza okufunisa siringi n'otukola kigamba okusomerera ennyonyi nti kive wadde okusoma okw'ekibula kyonna kubanga lutindo lwakufuna mufe naye ekitulemeseza ye pulaningi n'okubakolerera okulya obuli newasiga motoka n'ennyumba ebyakuwebwa n'otamanya nti looli wumuzi bwakwolwo gwe toligenda n'omumotoka kyo kimanyi gwe bameka be mulabeeyo nammwe eyali maneja atayina nawali ne batuuka okumuze waabo obwebbembe mwate abamuwerekedde ne muswalukuka wamakizito otogayalawoli bwesandi wala n'amuganda wange kati wetuseekaye baawajja kukwata ku mukono akukuludi ne gavumenti kyensaba etuyambe engazi y'emirimu egyo mu ggwanga lyaffe amasomo atulyoke twegazanye naffe ate n'abaweerera obutadiga sebatamwebaza kuba yatendeka yugumya abawera mu kuyimba kwange songa n'okuyiya sisiba zikweya namwe abawagiza bange temwebirira n'amanya bampita mulinda vumbi ambosikolikwate bweso ngenza kunoonya y'amasavu weri twalire nakasujja omukyala kumbeka